nsabo kirize otambule nange nga nkuze mu mwaka gwa 1990 olunaku luno lwaliko ebyafaayo byali bya mirundi ebiri mu 1990 guliko ebyafaayo bya mirundi ebiri Bufaransa esindika amaje abasirikale bali lukaga batuuka mu kibuga Kigali kya ggwanga lya Rwanda. Olunaku luno lwe lunaku omusajja gwe bayita Paulo Kagame lwamuleka sibulungi. Mukumuleka nga sibulungi n'agamba bakama be gyali e Bulaaya n'abagamba nti byonna weebiri n'abasaba dda naye kati si kyabasaba njagala kumpa luwenda nfulume nzira mu nsi yange. Amawulira agafuna leero Fred Gesa Rwigyema yatiddwa Kagame teyasigala kyekimu omusajja baamusejjo lyabalamu wanonge ennaku z'omwezi bbiri Fred Gesa Rwigyema naye Paulo Kagame amawulira agafunye leero nga ttaano okusinzira ku byempuliziganya mu biseera ebyo amawulire bambi teyagafunirawo nga bukyali gw'olaba munnange n'abali wano e Kampala abamu gabatuuka mu nnaku za mwezi nnya ne galyoka gatandika okubungeesebwa ne gatuuka ku Kagame nti owaayi musajjawo yatiddwa ani yatiddwa twagala okubanga tuddayoko okwetegereza lunaku nga lwaliko ebikuuno lwali luzibuzibu olunaku lwaliko ebizibuzibu twagala okwetegereza aba RPF Rwandan Patriotic Front bagenze maaso n'okubanga bakamirise Yademwe Museveni yali agezezzaako okubanga abagaana baamuliira muli munda ne batandika okubanga beekolamu omulimu abasirikale abatuusi bali maji aga Museveni wane Uganda Kagame ne Rwigyema babakolamu omulimu munda mwennyini mu majaga NRA anti baali bawambye nga teganaba kufuuka ya UPDF gaali gakyali National Resistance Army ne batandikira mu ndokola enteekateeka zaabwe okulaba tuggusizza eky'e Kampala kati Museveni afuga twagala tugende e Kigali tulabe ng'abasajja abatufuga nabo nga tubajjako wano ogenda kubako byotegera mukwano gwange byotategera kusookera ddala ku basajja bano ekijja okubanga kituyambako n'okulaba omulimu gwa Salimu Saleh muto wa mwami Museveni omulimu gwe yakola mu kubonereza abata Fred Gisa Rwigyema lunaku lwa leero waka bano munnange gwa tugoberera nga bw'olaba Museveni nti mwami Museveni okukulembera eggwanga lya Uganda oba lifuga kufuga mwami Museveni okufuga Uganda yali yakyegwanyiza emyaka gyali gyewalawalako bino ebyokuyingira ensiko mwami Museveni alinganga eyali yanoonya obwedda ensonga esobola okubanga ematiza bana Uganda lwaki ayingidde ensiko naye omusajja yatandika myaka gya 7 mugumu n'alaga nti amini simwetaaga kisiran afugan atandika okwagala okuyekera kati ne bano bakagame kino ky'owulira ekyokkola olumba sinzugu ku ggwanga erya Rwanda baali baatandika ddo kipanga gw'okimanyi nti mu 1979 abasajja bano baali baatandikira wano Kampala wano era ne batondawo Rwandan Refugees Welfare Association kino kyekyavaamu RPF naye nga baakitandika in 1979 olwo nga balina bye batunuulira bagamba tuteekeddwa okutusala naffe amagezi tulabe omuntu asobola otya okubanga adda eka naye mu kusookera ddala tebaatunuulira nnyo lutalo wabula baatunuulira abatuuse abali mu ggwanga lya Uganda engeri bo kye baayita okukijjanyizibwa era nga bagamba nti baali baboolebwa gavumenti nga tebalabawo gavumenti yali ebalaba bulala kwe kutondawo kye bayita ekibiina ekyali kigenda okubayambako bakumaakuma ekyali kigenda okubayamba okubabeeza awamu nga kitole Rwandan Refugees Welfare Association mu 1979 olwamaze okubanga bakitonzeewo bwetuuka myaka gya 1980 beekolamu omulimu ne beetuma Rwandan Alliance for National Unity olubagamba katubeere wamu kitule twegatte wamu ebitunyiga byebibanyiga nange ebinyiga byebikunyiga n'olwekyo twekwate wamu kitole ekibadde Rwandan Refugees Welfare Association
nechifuka Rwandan Alliance for National Unity. Nkugambye nti kino bakitonzeewo begatira wamu olw'okuboolebwa nga bagamba nti gavumenti ya Milton Obote yali etandise okuboolaboola Abanyarwanda bano abatuusi. Obote yali amaze okufuna amawulire ng'agamba nti ba Museveni bano batandise okwegattibwako Abanyarwanda abatuusi abaali bawangangukidde mu ggwanga lya Uganda. Jukira okuvira ddala myaka gya 1959 wabangawo okulwanira obukulembeze mu ggwanga erya Rwanda. Abatuusi nga bakikwataka Abahutu nga beekabira nga badduka. Abahutu we bakikwatangamu Abatuusi nga beekabira nga badduka. Era bonna bano bawulira ba Rwigyema bakagame bajja wano lwakudduka ekyali mu ggwanga erya Rwanda. Gavumenti ey'Abahutu nga kyekola Abatuusi baamaliriza bawangaalidde kuno. Obote yatandika okulumiriza Abanyarwanda bano nti balina we batandise kati okwekukuutiriza ku Idi Amin Dada. Nti Amin abasajja baabaali bagezaako okwagala ottondawo olutala akome wafuga Uganda yali Amin mbu akwataganye n'Abanyarwanda bano. Era waliwo bannayuganda abaali badduse nga Amin ava mu Uganda. Bannayuganda abaali bakolagana ne Amin bwe badduka mbu bana Abanyarwanda be baatandika kati okwewaŋŋamya mu maka ag'abano abadduka n'okubba ente zaabwe. Mu kaseera kano abatuusa abamu ku abo abaali mu Uganda kwaliko abasajja ngaba Fred Gisa Rwigyema, abasajja ngaba Paul Kagame. Bagenda okulaba ekiri wano, Obote abafuukidde ekirala era bo kye baayita okubawaayiriza. Akalulu kawedde Museveni alangiridde olutalo. Fred Rwigyema ne Kagame balaba bibalaba bino ng'omusajja kyenkana ayagala kututta buse. Lwakiriko omuntu okwegatta ku Museveni. Jukira bano Museveni bali baamulaba mudde ensonga mu biseera biri ng'atonze ufuru NASA Front for National Salvation. Bali bayekira era bwe batyo bana ba Front for National Salvation aba Museveni be basobola okwegatta n'Obote ne beegattibwako Nyerere ne batwalaganya Amin mu 79. Wabula myaka egy'ekinaana ba Museveni ne b'Obote ne batuuka okubanga bawula entamu. Era kati mu kiseera kino mwami Museveni ng'ali wamu ne Rwigyema ne Kagame ne batandika NRA kati bayingira ensiko. Ekiruubirirwa ekikulu kujjaho gavumenti ya Obote. Lwaki beetaaga okujjaho gavumenti ya Obote? Anti bagamba nti Obote yabbye akalulu. Obote abitegedde nti abantu abagenze mbuyeekera kuliko n'Abanyarwanda. Era kye baakola Obote wamala okutegeera bino. Ekibiina kye baatandikawo bano Abatuusi, Rwandan Alliance for National Unity, Opolo Milton Obote yatowa order n'agamba mbayige mubagubaganye batuviire bagende. Era mu 81 banji ku bano ab'ekibiina kino eky'Abanyarwanda ne balyoka badduka emisinde abamu baagenda Nairobi mu ggwanga erya Kenya. Mu 1982 olwo Museveni atandise emmundu ebyaddala. Obote akitegedde nti ekiri mu ankola eyo okimanyi nti Abanyarwanda abamu tebaagenda Nairobi naye bali eyo mwaba abanankola eyo bwe batyo bwe batyo. Kati Obote n'agamba ekiri mu ankola bwe kibanga bwe kityo bwe kiri twagala ababunzi bunzi bonna mu bitundu bye ankole bagobwe bave mu makabu ge balimu lwakiri bagende mu nkambi ez'ababunzi bunzi so si kubeera mu makaba kajjale. Kakati ebibinja by'abasajja b'Obote ebyagenda okukola omulimu guno ogobaganya Abanyarwanda bano okubajja mu maka bagende mu nkambi omulimu guno baagukozesa fujjo era Abanyarwanda bangi baayisa obubi nnyo. Mu kuyisibwa obubi abamu ku Banyarwanda baasalawo badduke Uganda bagende bayingira ensi ya Rwanda. Gavumenti ya Habyarimana bw'emala okutegeera nti bazze nayo n'ebakuumirira mu nkambi z'ababunzi bunzi. Habyarimana n'atuuka n'okugala boda nti abatannayingira Rwanda basigale gye bali eyo mu Uganda abusaagala kubeesembereza nnyo. Kakati bano bagenda okulaba tudduka kugenda mu nsi yaffe ey'e Rwanda nayo tebatwagalayo. Erije tuli mu Uganda nayo tebatwagalayo. Kati omuntu ayina kubanga bwati akola ki
era wakati mu kwebuzo omuntu alina kubanga bwati akola ki ekyokkola bakifuna. Barcelona bagamba katika twegatire ddala kumuyekera Museveni ne bajja ne beegata ku NRA basobole okubanga bakuba emmondo. Bamala okuwamba obukulembeze mu 86 mwami Museveni n'atuula mu ntebe y'obukulembeze wano e Kampala. Abamu ku basajja abanyalwanda era abatuusi abaalwana ne Museveni. Museveni yayina ekibinja ky'abasirikale 14,000 mwalimu abanyalwanda 15,000. Museveni yamala okulayira n'agamba Kagame ne Rwigyema mu bwe twatandika ekintu kino. Njagala mbeere mu majje nga muli basajja babedde. Olutalo lwe baayitamu wone mu Uganda ba Rwigyema ne Kagame baafuna experience. Era bagamba Museveni, buno obukugu batufunye tetusobola kubuzza ekigali. Tusobola okulaba nti baganda baffe kati ababungeetera wano badde mu nsi yaabwe ye Rwanda. Munnange baatandika okukola emirimu gya Museveni wano mu majja ga Uganda, wabula nga we bazimba kye tuyite Covert Network. Bazimba kye bayita kugamba ekibinja ky'abasajja baabwe ababunzibunzi abatuusi abali mu majje n'abatali mu majje. Batandise okubazimba abagenda okukola omulimu okuddayo ekigali bakube emmundu bajjako obukulembeze bwa Habyarimana. Nange ekibinja kiri ekya Ranu Obote kiyagobaganye ne kiva kuno ne bagende Nairobi n'ewalala. Museveni amaze okuwamba kati bakomawo. Era bakoma mu 1987 batuuza olukiiko gaggadde yali Tabamiruka. Mu lukiiko luno Tabamiruka ne balyoka bakyusa erinnya ly'ekibiina eryali erya Ranu, Rwandan Alliance for National Unity, ne balyoka balifuula RPF, Rwandan Patriotic Front. Bagikyusiza wano mu 87. Okategedde bulungi ako. Basooka nkugambye kubeera ba Rwandan Refugees Welfare Association, ne bakikyusa ne bafuuka Rwandan Alliance for National Unity. Kati mu 87 nga bakomyewo e Kampala nga Museveni yafuga, ne bafuuka RPF, Rwandan Patriotic Front. Bali committed okudda mu nsi yaabwe ye Rwanda by any means possible. Oba tuddayo tutya, batukiriza tebatukiriza, kukwata nkonyogo kukwata mundu, balaga bali ready and steady okudda mu nsi yaabwe. Kati mu 88 batandise okubeera serious okupanga ekintu tudda tutya mu nsi yaffe ya Rwanda. Bafunamu ko obutakkanya mu bukulembeze. Mu kiseera ekyo obukulembeze omusajja bamuyitanga Peter Bayingana yali president wa RPF. Ono njagala omukwotinge bulungi ku waje tulaga era otegere n'ebimu ku ebyo ebya tisa Fred Gisa Rwigyema. Mu 88 bafuna obutakkanya mu bukulembeze. Mu butufu nga balaba Peter Bayingana tajja kusobola kudumira lutalo luno ku government ya Habyarimana. Tetuganyi mutendeke naye tayinza kubanga ayina waaka atuuko w'omusajja Rwigyema. Kati abamu ne bateesa ne bagamba nti nedda Fred Gisa Rwigyema ateking over obukulembeze oba obudumizi obwa RPF. Era ekyo kyabeera bwatyo Peter Bayingana ne babeera nga bamukakkanyako. Olwo Fred Gisa Rwigyema n'abeera nti yafuuka senkulu oba omudumizi w'oku ntikko ow'ekibinja kya RPF. Nga Paulo Kagame ye vice president owa RPF. Kati Bayingana nene bamugamba abere lwakiri second vice president, nabanga abikiriza nenga tabikiriza nga alabe zalawo. Era mu kulabe zalawo Bayingana yagezaako yo kutondawo parallel arrangement, nagamba nese sobola kufuna baana bange ne tulwana byaffe nga bano tibabiri mu Rwigyema ne Kagame. Era bwatyo natondawo ekibinja ne banne ne bagamba tugenze kati ffe kulumba byaffe. Kagame ne Rwigyema abo tetubaliiko. Ne batandika olutalo mu 89 okulumba eggwanga erya Rwanda. Peter Bayingana atandise n'abalwanyi abalala be yasobola okukuŋŋaanya balumbe eggwanga erya Rwanda in 1989. Bwe bagezaako okukola obulumbaganyi mulundi ogwasookera ddala, amajja ga Habyarimana mwalali tegabayisa bulungi. Tegabayisa bulungi baakuba Bayingana.
bakuba banno bamara okubakuba bayingana n'abanga kiriza nti mbutufu olutalo simunino era ekyamazima olutalo sikugaaya sumbusa kakati president Habyarimana jali ategedde ekitegeeza waliwo abagezaako okwekunga waliwo abagezaako okwekolamu omulimu baagala kujja kunkuba bampambe ekyakitegedde era n'amanya nti beekungira mu ggwanga erya Uganda Habyarimana agezaako okuwuliziganya ne mukulu munne kati eyawambye Julia abalamu emyaka ene emabega Museveni Habyarimana awuliziganya ne mwami Museveni owaayi ebiri eyo nga sikutegedde nga waliwo bano bentegedde abagezaako okwagala okuzoganya embeera wano Museveni n'amugamba ekyo ngenda kulaba bwe nkikola mu kaseera ke kamu kano gwagenda maaso n'okubanga otugoberera njagala owulirize bulungi Museveni mukulu munne ow'ekigali amugambye awo yina abagala okubanga bankuba mu kiseera kye kimu Museveni wano waliwo abaganda abaganda abamu baali b'ofiisa mu magye batandika okubanga bakolokota Museveni nga bagamba nti Museveni ayitiridde nnyo aye mukulu munnafu yitirizza nnyo nti ate kiki ababunzi bunzi bwe wadde agafaaganene olwo nga boogera ku Rwigyema ne Kagame Museveni nga basembezza abawadde ziranka emirimu gy'abawadde gy'abatumye kati abagande batandika okubanga munnange nabo beebeereramu Museveni kino ne kimukwata ku mutima n'agamba owaayi Kagame ne Rwigyema mwategedda n'abanga abakakanyamu katonotono naye nga basigadde ba senior officers zimmajaga NRA era mugenda maaso n'okubanga akola kino Kagame ne Rwigyema baalaba embeera eno baga nti mukulu munnaffe kitaffe Museveni kino akikoze olw'abaana baganda bakomplaininz era Rwigyema n'agamba Kagame nkubuulire kyali wange wano tuyinza okubanga tetuyina awo nnyo waaka twebeereremu bye tubadde tulowooza nti oba tulirumba mu 92 twandirumbye obudde bukyali naffe tufuna amaka agaffe gye tunaalamulira mukulu munnaffe twatandika ekintu ffenna wano e Uganda ne tumuyambako ne tumukwatizaako n'awamba Kampala kati seba akajjadde kati awuliriza bali kye bamugambye kyakoze olabye bw'atukkakkanyizaamu kyali wange twebeereremu era wano Kagame ne Rwigyema ne batandika okuteekamu okutabula kasukaali kasipiidi ne bakongeramu okulaba tulumba tutya obudde nga bukyali bwakumakya tuleme kulinda zalawu wano erijja okutukkakkanya batuze ku lanka ya Koporo olwo batidde Museveni ayinza okuwuliriza ennyuba n'abaganda kye bagamba mu kiseera kino Kagame saako n'omusajja gwe bayise Rwigyema basazeewo okola ekyo mu kusalawo okubanga bakola kino nabo ne basalawo okutandika okubanga bakola enteekateeka bunnambiro balumbe Museveni yamanya ku nteekateeka zino bw'amanya enteekateeka bano bagenda kulumba kyokka ate mukulu munne gwe bayita Habyarimana boogerezeganya amugamba eri abagala okunnumba Museveni naye amumatiza ngenda bakolako kati ate Museveni nga tayagala kunyiiza baana bano baamubeererawo nnyo mu lutalo aye tayagala kunyiiza mukulu munne Habyarimana kati ngoyi ayina okukazannya mu ngeri eri scientific game kiji yabala Museveni gy'asobola okukola aleme bano banyiiza ng'ate ne mukulu munne Habyarimana tamunyiizizza kati Museveni ayita Fred Gisa Rwigyema n'amugamba soko je era Fred Gisa Rwigyema bwagenda eri mwami Museveni mwami Museveni yamugamba nina kyenkubalira kinene naye kituukako njagala nsooke nkusindike ku course command and staff college Fort Leavenworth eryo ttendekero ly'abasajja bannamagye bali abaakolamu olisanga mu ggwanga lya America kitundu bakita Arkansas kati Fred Gisa Rwigyema Museveni amuyise agala musindika mu ttendekero ly'abannamagye abaakola mu ggwanga lya America kyokka mu butuufu ke kaseera ke kamu Fred Gisa Rwigyema alaba obudde butuuse bubwe ne Kagame balumba omusajja gwe bayita Habyarimana laba ate Museveni yagala kumujja wana amutwala mu America bamutendeke Gisa Rwigyema
kende okulaba ebintu oro Museveni n'abamu ku Banyarwanda abali wano atandise okubawa deployments overseas mawanga agebunayira kikyagezaako okulaba nga RPF tetonda wonyombeera ya kumara galumba musajja Habyarimana Habyarimana ajja kunyigira Museveni ate Museveni tayagala kunyiza bano waite naku zaali bbiri zokka Fred Gisa Rwigyema naku bbiri mukama we Museveni ya mugambye nkusindika 11 wathemu America ogenda kutendekebwa majje Gisa Rwigyema addeli kaguta Museveni namugambye mukama wange okusinzira kumbera twakava mu lutalo mpulira ndi mukou nina stress zange fatiki nene nsabo nsasire neme kugenda kati nsoke mpumulemu neta gukusoko okwe umuza konga ndi wana mu Uganda nga sina bakuddamu kufuluma nsasira busasize mukama wange era bwatyo Museveni yakiriza kati Museveni bwamala okukiriza n'amanya nti kati ono bwabanga asabyale mye katika nsindike yo Kagame naita Kagame Kagame nkusindika Leavenworth kati Kagame atula ne Rwigyema ababiri bano webatula bakanya nti ha kati ate nange bwena musaba nti nanga ndeke nsoke mpo mulemu ayinzo tugwa mtu ina chitubala kati gwe Kagame kirizo ogende nzo ndekenga bwenkole nte katika ababiri bano bakiriziganya Rwigyema asigaliwa nunga akunga abana Paulo Kagame afuruma agende Leavenworth mu America asoka afune training Museveni jiali ya muagaliza njagala kutuusa kuchari wolu na kuruwalero basajja bakulu enteka teka bajikoze Kagame alinye ndega yore kede Amerika kufuna training Museveni jia muagaliza Museveni aluza Rwigyema taina chaja kusobola kora kuruwa kuruanda ngamune Paulo Kagame tali wano bwate bwe yaluza yebwe yapange ekintu che neetu agaro kubanga twebuuza kiki ekyagoberera obudde buno omusajja mukulu Fred Gisa Rwigyema arabukiridde Museveni era aganyo genda wabweru w'eggwango kubanga bwati atendekebwa nebekulamu omulimu ne Kagame ye Kagame nakkiriza ng'omusajja ayinza okugenda maaso n'okubazuula nandi lwaki bonna baganyi oli n'agenda ono n'asigala n'atandika okumobilizinga Abanyarwanda banne twagala okulaba ennaku za mwezi ttaano olwaleero nenchanga mukago ogenda kutegeera ebyali mu lutalo luno munnange Kagame alijali eri awuliziganye ne munne Fred Gisa Rwigyema yasigadde wane Kampala agendo kitandika ku wali eri mu Rwanda oli amugambye miezi munana anja kudda ntandikirawo tugusa olubimbi bugenda okuchange na kuzo mwezi rumu omwezi gwa 10 lukumi mu Rwanda chenda ngalumu ogwe 10 1990 Fred Gisa Rwigyema nagamba banne ngalumu ogwe 10 abasirikale ba Uganda Abanyarwanda batusi ne bafuuka ba deserters bali mu jeri ya NRA eryale se Museveni mu buyinza bani Abanyarwanda bali majiga mu 7 mu mwaka lukwenda chenda mwezi gwa 10 ngalumu ku orders za Fred Gisa Rwigyema ne plani zaba wadde baduka abali mu barracks ne baduka abali possible yomuna duka choka buli yaduka yadukanga na mondo anti kuatandikira mulimu naba abaduka na byo kulwanyisa bya majaga Uganda ngaba bibamuza amura sebo ne bagenda nabyo batandika olubimbi olubagusa mu kibuga kimanyidwa nga Kigali Habyarimana yekabire era bali abasirikale ebikumi bitano no bali amakumi ataru mu kusoka abasirikale Abanyarwanda nenga bali muje elya Museveni wana elya Uganda amakumi atano ne badduka ne bakrossinga boda kuva mu Uganda bayingidde Rwanda mu kuyingira Rwanda akawungeza aka ngalumu ogwa 10 lukumu nda chenda basoka ne batta abasirikale abakuuma boda aba Rwanda be batandikira ku basajja batu abazigwamu bamara okubatirimbula ku boda eka jitumba webatira abasirikale bano abegwange lya Rwanda ne bamalirizanga bayingira egwange lya Rwanda ne batandike mmundu era oluvanyoba na 50 abasoso okuyingira mu nsi ye Rwanda bagoberezebwako mu nakweza ddaka abalada ebikumi ne bikumi
abali era majuwa na aga Uganda nabo ne bagadduka ne bagenda beegatte ku Rwigyema. Abamu tebaali maje bali bantu ba bulijjo naye nga Banyarwanda bali mu Uganda naye nga bewaddeyo bwe tutuuka eri naffe bagenda tutendeka abamu tuyinza obutakuba mmundu abamu twasoma busawo tunajjanjaba abaana bakoseddwa abalala tebaali basawo naye nga lwakiri balinamu ku butendeko obutonotono oba omulimu gw'obwambega bali nga ba informa nabo ne balyoka bayingira eggwanga erya Rwanda okusobola okuba nga beegatta Commander Fred Gisa Rwigyema aluguridde kupata olumutuusa mu kibuga Kigali eche gwanga elimanyi dwanga elya Rwanda bata ndiso olutalo ku gwanga lya Rwanda bamba de uniform za majega ya Uganda anti nkubuli de buli yaddukanga Barracks majega mu 7 yagendanga ne mundu ye yagendanga ne chambalo che gwate munnange olutalo olulimu okulumu ensiri onobera mbisati sati ngo yino kubera mu maduwa duwa maduwa duwa chisegede bulungi combat majega Uganda babi yebyo kulwanyisa wano bagenze nabyo mashini gani bali nazo mota bali nazo waliwe byuma nkola ya musajja mu Russia BM-21 multiple rocket launcher sebo bagendanga nazo zikanyuga bikompora bagenda nazo era batugamba bagenda okumaliza munaku ntono nga bayina abalwanyi 12-5 ne bagenda tandika okubanga bakikola mwalimu abantu babuli jaba nyolwanda bali lunana abe nkugambye mwali abasawo mwali abachiwe batiwe batyo nabonga be waddeyo Museveni wamune Habyaliman bano batandikidde olutalo nga lumu gwe 10 mu 1990 Museveni ne mukuru munne bali New York owe Kampala ali New York owe Kigali ali New York bali mu bichepere ena abana balujema bagamba ke kaseera katufu tuchitandike nga bakulu bali mu bichepere ate munanga abogera oluzungu Dwali lukungana lwa mawanga gonna kwogera ku nsonga eziruma abaana abato amawanga gega segati okulwanira eddembe ly'abaana abato munnange ku lunaku olwo tugenda okulaba bayingidde kilometers 6 okuva ku boda ne Uganda bayingidde maserengeta ag'ekinu bakita Gabiro munda munsi ya Rwanda tetutandikira awo encya nkulaga ebyaluwo leero nga 5:6 Rwigyema nga alumbye nze nanyini waka muzukulu waka Sujja Kalo Suleiman kuruwa katonda nesi yange kwa agalizo lunako lulunji.